Okuva mwaka gwa 2017 gutandika emotoka 52 zezakabiwa era polisi ensi yonna mu Uganda yakanula ke motoka 39 kuva mu ggwanga lya DR Congo. Obubi bw'emotoka buno busudde yadumira polisi ensi yonna mu ggwanga Fred Iga okutalaga ensala ez'enjawulo okulaba nga polisi ku nsala eyongera okunyweza mu kukebera abantu eggaali, boda boda, emotoka entono n'erukulana ezingira n'ezifuluma. Iga yasoke devura Koboko Panyamulu nere gunga agenda sinkana abasikala okuva mu ggwanga lya Uganda Democratic Republic of Congo ne South Sudan okuteme mpenda kungirije bana amalawo obubi. Officials from Congo come at the border and actually wait for these vehicles and escort them into Congo. And once that happens, it becomes a very big challenge. Abasikali ba Democratic Republic of Congo balumiza abasikali ba Uganda okuyingira eggwanga lya Congo. Ni baje emmotoka ku kifuba nga wano banokoddeyo. Akulira polisi evura ensalo ya Uganda ne Democratic Republic of Congo SP Angona Jefferson. Tujije yude mu lukiiko luno tukizudde nti racket sinene nnyo. Olugendo lujje emmotoka e Kampala okutuusa e Congo lulimu abantu bangi nnyo. Mulimu n'abagenda bawa amagezi kati awotuuse soko ibirire kati awotuuse genda bugenzi awotuuse itira mu kakubo kali bali wali racket yeyo weeri. Angona ategeza Bukede TV nti emmotoka bwe yeyingira eggwanga lya Democratic Republic of Congo kugijjayo abasikale babeera baagala ssente. And it's a belief that we also have some smaller share abakulembeze b'ebitundu eby'enjawulo ku nsawo bategeeza Iga nti abasirikale ba DR Congo bayamba kubabbya okubba emmotoka. Soldier of Congolese, they come waiting these vehicles there. When the vehicle was come, they take it, they escort it. Abakulembeze mu DC ya Koboko bategeeza Iga nti kyewuunyisa okubanga enguudo zonna eziva mu Democratic Republic of Congo kuyingira Uganda tezirina basirikale, abakozi ba URA ne immigration. When we tighten the Arua side, tomorrow they may be using the Maracha side. Another time they may be using the Koboko side. Because we don't have natural what? What they call? Barrier. We don't have natural barrier like a river. We don't. So the place is open. Kino kitegeeza nti abantu abayita mu bitundu ebyo bayingirira mu bukyamu. Abasuubuzi beeregu bategeeza Bukede TV nti obusambatuko obuli mu ggwanga lya South Sudan bubalemesezza okukola. Byebyokwerinda biri bulungi olw'abasirikale b'amagye ne poliisi abakola obutaweera okulaba nga bakuma bannayuganda n'ebyabwe. Iga munkiiko zonna obwedda yanjula ekitongole kya poliisi ekijja ekiyitibwa Border Monitoring Unity nga kino kikulirwa ASP Kamomo Moses ekigenda okuyamba okulaba nga kyongera okunyweza ebyokwerinda. Simon Mutebi yakusakidde Green Club KD TV.